decided to follow Jesus, no turning back. The Lord bless you, viewers. Once again, I'm Pastor Gideon Bikoso. I greet you in the name of the Lord Jesus Christ. I thank God that you're always following this program, listening to the Word of God. We are continuing with a series on the teaching of the true vine versus false vine. That is, the church of God is divided in two. There is a true vine, which Jesus started, and by inside, as the opposite of it, there is a false vine, which is the false church. But all of it is in the same circle that is called Christianity. So we are trying to show the difference between the true church, which is the true vine, and then the false church. Therefore, don't change the station. Stay tuned for the word of God that is coming. Let us meet in the service. God bless you. Heavenly Father, in the name of scriptures, basobole okutegeera ebyawandiikibwa, that they may know how to walk, basobole okumanya engeri y'okutambula, they may know how to select the narrow way basobole okulonda ku kkubo effunda that leads to eternal life. eritwala mu bulamu butaggwaawo. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tusabye. Amen. Amiina. Praise God. Mukama waffe yeebazibwe. You see, Olaba, the priests of Baal were sponsored bakabona ba Baali baafunanga obuyambi n'obugabirizi, because the first lady of that time, kubanga omukyala w'omukulembeze w'ebiseera ebyo she was the promoter. ye yali abassaamu ensimbi. That's why you see today, Kyova olaba olwaleero tulaba even today, they buy them good cars. ne leero babagulira emmotoka ennungi, They bow to them, Holy Father. babavunnamira kitaffe omutukuvu, Yes, they're sponsored. The world cannot fall. babawa ensimbi, babalabirira. But Jesus told us, Naye Yesu yatugamba if you were of the world, nti singa mwali ba nsi, the world would love its own. ensi eyandyagadde ekyayo. But because you're not of the world, Naye kubanga temuli ba nsi, that's what they hate you. kyebava babakyawa. If they loved me, Singa banjagala, they will love you. nammwe But if they bandibaagadde. hated me, Naye bwe banga know bankyawa, for sure, nammwe mukikakase they will hate you. nti bajja bakyawa. Amen. Amiina. So we see, Katonda tulaba, she persecuted, Jezebel persecuted and killed the prophet of God. Yezeberi yayigganya n'atta bannabbi ba Katonda. Praise God. Mukama waffe yeebazibwe. Persecuted and killed Yayigganya ate n'atta the prophets of God. bannabbi ba Katonda. Amen. Amiina. That's why Elijah said, they have killed your prophets. Kyova olaba Eriya yayogera n'agamba nti bannabbi bo bonna babasse, I'm remaining alone. nsigaddewo bw'omu. Now, let us look at the type of that. Kati tulabe ekyo ekyaliwo kiki kye kikiikirira leero. Jezebel persecuting and killing. Yezeberi n'ayigganya n'atta. I want to say to the Njagala nation, gamba eggwanga, to the people who are watching or listening, eri abantu abali mu kulaba n'okuwuliriza, this is a fact recorded in history. bino bye twogerako byaliwo bya ddala ne mu bitabo ebyafaayo That byawandiikibwa, according to the church history, nti okusinziira ku byafaayo ebyogera ku kkanisa gye yava, Catholicism obukatuliki of Rome, obwa Looma it is so far has killed 68 million Protestants. bwakatta abaprotesitanti miliyoni 68. It is the greatest massacre, it's the greatest genocide that has ever happened on earth. Lyettemu oba obutugumbuzi obw'ekika ekyawaggulu obwali bubaddewo ku nsi. It is more than what Hitler did in Germany. Obwo obutemu businga ne Hitler bye yakola mu Germany, It's more than what happened in Rwanda. businga n'ekyaliwo e Rwanda. It's more than what happened here in Uganda under those bad regimes. Ekyabeerawo kisinga n'ekyali mu Uganda mu ffuga Not bye ebyaliwo. anywhere. Tewali walala we kyali kibadde. In Germany, Mu Germany they killed Jews. batta Abayudaaya They burnt them ne babookya in gas chambers. mu busenge bwa gaasi. It was terrible. Kyali kibi nnyo. But the total of those who were killed is 6 million. Naye omuwendo gw'abo abattibwa mu Germany bwali obukadde 6. But the
martyrs of Jesus naye Christ abajulizi ba Yesu who were Kristo killed by Rome, abattibwa Roma they totaled to 68 million. bakola omugatte gwa bukadde 68 Killing them because of what? nga babattira ki ye Because of the Bible, olwa bayibuli because of their doctrine. olw'enzikiriza Because they yaabwe declared themselves kubanga as beeyogereranga the first and the only and as the old church, nga bali ekkanisa eyasooka era esinga obukadde and whoever is not a member, era buli muntu atali kitundu they named him heretic. baamuyitanga heretic And the punishment of a heretic era ekibonerezo kye baawanga heretic was capital punishment kyalinga kibonero kya naggomola by burning nga babakumako omuliro ne babookya on a stake. ne babookyeza ku miti At that time, the whole of Europe mu biseera ebyo Europe yonna was under the dominion of Rome. yali eri wansi w'obufuzi bwa And the Roma kings of Europe, era bakabaka ba Europe they were answerable to the Pope. baali baddamu eri paapa So you could not raise your head kati nga tosobola kuggyayo mutwe gwo to preach Christianity that is different from Catholicism. okubuulira obukristaayo obw'enjawulo ku bukatuliki You would be murdered. ng'ekyo kikuttisa This is history. bino byafaayo The first man to try to interpret the Bible into English omusajja eyasooka bayibuli okukyusa olulimi lwayo agijje efuuke mu luzungu his name is William Tyndale. baali bamuyita William Tyndale Tyndale was hunted down like hunting a wild animal. And Tyndale when they caught him, baamuyigga ng'abayigga ensolo y'omu nsiko naye era bwe baamukwata they brought him, ne bamuleeta put him in the public, ne bamuteeka mu lujjudde lw'abantu and burnt him alive ne bamwokya nga mulamu after burning John Huss. nga bamaze okuziika John Huss They now burned William Tyndale. kati William Tyndale ne bamwokya And the crime for his death era omusango gwe baateeka ku kufa kwe is you have dared translate the Bible into English. nga bamugamba omusango gwo ofubye n'ogezaako okukyusa bayibuli ogizze mu luzungu And they distributed it to common people. era n'ogigabira abantu ba bulijjo aba wansi They must not read the Bible. tebalina ssoma bayibuli Common people must not read the Bible. abantu ba wansi aba bulijjo tebalina ssoma bayibuli It has to be only read by ordained priests. erina kusomebwa abasosolodooti abaawula abasiddwako How emikono dare you translate the Bible into English kati gw'ogivunula otya mu luzungu so that everybody can read it? awo nno nti buli ssekinnoomu asobole ogisoma It must remain in Latin and Hebrew. erina kusigala mu lulatini n'olwebulaniya That was crime enough to cause the burning of William Tyndale. ogwo gwali musango gwa naggomola ogwaleetera n'omusajja William Tyndale When okwokyebwa Martin Luther rose to protest, Martin Luther bwe yagolokoka awakane they wanted to kill him also. ne baagala naye omutta But he was protected by the duke naye yakuumibwa duke of his area. ow'omu kitundu kye Because now there was a conflict between the church and the monarchy. kubanga waaliwo okulwanagana wakati w'ekkanisa n'obwakabaka Because now the kingdom was feeling, no. The church is going beyond its boundaries. kubanga obwakabaka bwagenda ne bulaba nga buga ekkanisa esusse weeyina okukoma They have stolen the kingdom land. ettaka ly'obwakabaka balibbye They have striped the kings of power. kabaka bamwambuddeko amaanyi ge It's the church ruling. ekkanisa yeefuga And the land belongs to Rome, everything. n'ettaka na buli kimu kya Rooma So the kings were tired. kati bakabaka baali bakooye So they protected the protester. kati ku lw'ensonga eyo bwe baafunayo omuwakanyi ne bamukuuma They protected the protector, the protester, ne bakuuma ono omuwakanyi eyali awakanywa ekkanisa so that that is how Martin Luther escaped burning. kati Martin Luther Public bw'atyo bwe yatola prosecution. okutookebwa That's how he survived it. bw'atyo bwe yawonawo And later on, King James era we bwayitawo akaseera kabaka James of England, ow'Ebungereza there is a long story also how he turned
Protestant, awo nawe waliwo olugero oluwanvu engeri gye yakyusaamu abaprotestant how he turned. engeri gye yafuuka And Protestant. then he ordered that the Bible be written, translated into English. era ye kabaka ono n'alagira ekiragiro nti ebbayibuli ekyusibwe mu lulimi oluzungu. So now, the first Bible to be translated into English under full authorization and protection is the Bible that was translated by King James people, the King James Version. era ne wateekebwawo etteeka n'obukuumi n'obuyinza ku bayibuli eyo eyakyusibwa eyitibwa eya King James Version. That's why you find it with the English thy, thou, kyova olaba erina oluzungu lwayo lwa njawulo thy, thou, thine, thine, goest, goest, comest. comest. That kind of English is oluzungu olw'ekika ekyo the palace English, lwali luzungu lwa mu lubiri, the royal English of Britain. oluzungu olwali olw'ekimbejja The lwe translators bakozesanga. were princes. abaaluvuunulamu baalinga balangira, The monarchy people. bantu ba bwakabaka. It is the royal, that's the royal English of England. kati olwo lwe lwali oluzungu olw'ekirangiro lwa Bungereza. What a breakthrough. bannaye nga kwali kubotola. Give the Lord a hand of praise for mukama that. mukubira engalo ku lw'ekyo. That was a great breakthrough. okwo kwali kubotola kwa nkukunala. That is now by the king's authority. wano nga kabaka yataddewo obuyinza bwe. That's why now the Bible could come to Africa. kati bw'etyo bayibuli kyeva yasobola n'okujja mu Africa. That's why now it can go everywhere kyova olaba kati buli wamu bayibuli esobola otuukayo. to scatter the darkness away. ekizikiza okusobola That's the okisaasaanya. liberty we have to preach eryo this truth ly'eddembe lye tulina without fear. nga tubuulira nga tetutya. Then freedom of worship was born in the earth kati awo eddembe ly'okusinza bwe lityo bwe lyazaalibwa mu nsi. from the tyranny of Rome. okuva mu buyizi n'ekkambwe lya Roma. But it will not continue forever. naye tekigenda beerera mirembe gyonna. Rome again is spreading her influence upon the nations of the world Roma kati amaanyi gaayo erimu gakozesa enyigiriza amawanga g'ensi to regulate Christianity. esobole okufuga n'oteeka ekkomo ku buli kristaayo. That's why we see these laws of Lokodo saying to regulate. kyova olaba kati tuwulira amateeka ga Lokodo gagamba okuteekawo ekkomo To n'effuga. regulate church, to regulate mushrooming church. That's the language they have. To regulate these mushrooming churches. olulimi lwabwe luli nti ogeza oteekawo etteeka n'ekkomo ku buno obukanisa obuli mu kumera ng'obutiko. They have the same hatred Rome had. obukyayi bwe bumu nga Roma bwe yalina bwe balina. They have the same anger Rome had. obusungu bwe bumu ng'obwa Roma bwe The yalina. same intentions Rome had. ebigendererwa ng'ebya Roma. But they cannot come out direct as a church. naye tebavaayo mu lujjudde ng'ekkanisa. They are going through the political system. bayita mu nkola ey'ebyobufuzi. They are going through Ahab bayita mu Akabu to execute their desire. okutuukiriza okuyaayana kwabwe. And truly, era mazima they are going to take away freedom of worship. bagenda kuggyawo eddembe ly'okusinza. They are going to put a boycott. bagenda teekawo okuziyiza. You either belong to the united group nga olina kubanga oli mu kino ekibinja ekyegasse under the umbrella of religion. ng'oli wansi w'amanvuuli y'ogubiina ogugatta amadiini Today they gonna. have designed an umbrella that unites all religions bataddewo ambuleera egatta amadiini gonna called World Council of Churches. eyitibwa akakiiko k'ekkanisa mu nsi yonna. In Uganda, we have the Interreligious Council. mu Uganda tulinawo ke tuyita interreligious And council. Interreligious Council is the daughter of the Ecumenical or the World Council of Churches. era kano akakiiko muwala wa council of world churches. We are not part of it. ffe tetuli kitundu kyako We will never be part era of it. tetulibeera kitundu We kyako. can never be part of it. tetusobola bba kitundu kyako. The Bible says bayibuli egamba darkness does not unite with light. ekizikiza tekisobola kwegatta na kitangaala. That World Council of Churches ako akakiiko k'amakanisa g'ensi is the image of the beast. kye kifaananyi ky'ogusolo.
Let me continue a little bit more. kanneeyongereko katono. In 2 Kings chapter 8 verse 16 and verse 26, bassekabaka ekyokubiri essula y'omunaana olunya olwabiri n'olwabiri omukaaga. Jezebel gave birth to a daughter Yezeberi yazaala omuwala that was called Athaliah baali bamuyita Ataliya. or Atalia. Katugeze kale Ataliya. And she was married to Joram, the son of Jehoshaphat, Era yafumbirwa Joramu mutabani wa Yekosafaati, king of Judah. You know now, kabaka wa Yuda. Israel was already taken, Isirayiri wano yali yatwalibwa dda, consumed, engulfed by idolatry. nga yawambibwa ne yeetooloolwa okusinza ebifaananyi. Judah remained a godly nation. Naye Yuda n'esigala nga bwakabaka obutya Katonda. But now the daughter of Jezebel, Kati muwala wa Yezeberi she marries now the king of Judah, n'afumbirwa kabaka wa Yuda, the son of Jehoshaphat. Jehoshaphat was a very good man. mutabani wa Yekosafaati. Now Joram, his son, Yoramu mutabani we marries the daughter of Jezebel. n'awassa muwala wa And Yezeberi. then Judah was also contaminated now Yuda nayo n'efuna obukyafu bw'etaalina, with idolatry. n'etandika okusinza ebifaananyi. Hello? Abeeyo Now, kati look at this Jezebel. tunuulira Yezeberi ono, Her daughter muwala we is an idolater like her. naye asinza bifaananyi nga maama. You read the book of Revelation chapter 17. Soma ekitabo eky'okubikkulwa essuula y'e17. Oh, we can read there. We can read Sobola there. n'okusomayo. And there came one of the 7 angels which had the 7 vials and talked with me, saying unto me, Come hither, I will show unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters. Ne wajja omu ku bamalayika omusanvu abalina ebibi omusanvu n'ayogera nange ng'agamba nti, jangu wano nange nnaakulaga omusango gw'omwenzi omukulu atuula ku mazzi amangi. This whoredom is idolatry whoredom. Kati buno obwenzi bwe boogerako bwe bwenzi bw'okusinza ebifaananyi. This is a woman seated on many waters. Omukazi atudde ku mazzi The amangi. Bible says the many waters are the peoples and tongues and races and all people who dwell upon the earth. Bayibuli egamba nti gano amazzi amangi be bantu ab'ebika eby'enjawulo abangi ennyo abatudde ku So that nsi. means there is a woman seated on many waters, on all peoples and races and tongues. And Nga kino kitegeeza waliwo omukazi atudde ku bantu bangi And nations. ab'emawanga ag'enjawulo n'ebika eby'enjawulo ne kale there ez'enjawulo. is no such a woman who can sit on all the world. Teriyo omukazi bw'ati ayinza kutuula ku nsi yonna. So this is a spiritual thing. We have to find its meaning. Kino kintu kya mwoyo, tulina okufuna amakulu gaakyo. In the prophetic language, Mu lulimi olw'ekinnabbi, a woman types church. omukyala akiikirira kkanisa. So this is a church Kati ekkanisa whose influence stretches upon all nations of all tongues and all languages and all races. Kati ekkanisa eno ng'amaanyi gaayo n'emirimu gyayo gisikiriza amawanga gonna na buli kkala y'abantu n'ensi yonna. This is a Jezebel church. Eno ye kkanisa ya Yezeberi. With who? Eno kanisa Jezebel. Eno ekkanisa Yezeberi. With whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Bakabaka b'ensi gwe bayenda naye n'abo abatuula ku nsi ne batamiira omwenge gw'obwenzi bwe. Meaning the leaders of the world, they agreed, they believe in her. Nga litegeeza nti abakulembeze abafuzi b'ensi bakkiriziganya era bamugondera. They are in bed with her, Bali naye mu buliri with this pagan church. n'ekkanisa eno ey'ekikaafiiri. So he carried me away in the spirit in the wilderness, and I saw a woman sit upon a colored beast full of names of blasphemy, having 7 heads and 10 horns. N'antwala mu ddungu mu mwoyo ne ndaba omukazi ng'atudde ku nsolo emyufu ng'ejjudde amannya ag'obuvoozi ng'erina emitwe 7 n'amayembe 10. A woman is a church. Omukazi kkanisa She's seated on a beast. atudde ku gusolo. A beast means power. Ekisolo kitegeeza maanyi. So we saw the unity between
church and state. kati twalabye okwegatta wakati w'ekkanisa n'eggwanga. The state of Rome eggwanga lya Roma is this beast. ky'ekisolo kino, And the woman here is the church kati omukazi wano ye kkanisa upon this beast. etudde ku gusolo guno. Verse 4. Olwokuna, And the woman was arrayed in purple and scarlet color, and decked with gold and precious stones and pearls, having a golden cup in her hand, full of abominations and filthiness of her fornication. omukazi ng'ayambadde olugoye olw'effulungu n'olumyufu era n'ayonjebwa ne zaabu n'amayinja ag'omuwendo omungi ne luulu, ng'alina mu mukono gwe ekikompe ekya zaabu ekijjudde emizizo You see, y'empitambi ey'obwenzi. she was decked with precious stones. Yali alina amayinja ag'omuwendo nga bagamutimbyeko. All the gold of the earth, Zaabu w'ensi yo zonna its destination is Rome. gy'akoma gyaggwerera agenda mu Looma. And then here it says in verse 5, Wanene olunyiri olwokutaano. and upon her forehead was a name written, Mystery Babylon, the Great, the mother of harlot and abominations of the earth. Ne ku kyenyi kye erinnya eriwandiikiddwa nti ekyama Babulooni ekinene, nnyina w'abenzi era ow'emizizo gy'ensi. You see, Okirabye she's ekyo? a mother Maama of harlots. azaala abenzi. A harlot is a woman. Omwenzi abeera mukazi. A man is not called a harlot. Omusajja tebakiyita muyisa A man harlot. is a woman. Omukazi gwe No, bayita she's a omwenzi. mother Maama. of women who are harlots. Maama azaala abakazi Meaning, abenzi. her daughters Kitegeeza bawala be are harlot, benzi like her. nga maama waabwe. So we saw Jezebel. Kati twalabye She Yezeberi had a daughter yalina muwala we who was an idolater, eyali naye omusiza bifaananyi like her. nga maama. So that shows Kati how ekitulaga this church n'ekkanisa eno has birthed the groups that protested, that came out of her, bwezadde obubinja obwagifulumamu who are nga harlots like her. nga nabo bwenzi nga maama. How are they harlots? Bubeera butya obwenzi? How can a church become a harlot? Ekkanisa efuuka etya ennyenzi? How can a church be a virgin? Ekkanisa ebeera etya embeerera? Because we see Paul say he wanted to present the church as a chaste virgin. Kubanga tulaba Pawulo agamba nti ayagala okuleetera Mukama ffe ekkanisa ng'omugole omubeererevu. But now this is a whore. Kati ono malaaya, This is a harlot. ono mwenzi. A church can be a virgin Ekkanisa esobola okuba embeerera if it keeps her mind and her soul upon only and only the pure word of God. ekkanisa okubeera embeerera ekikola etya ng'ekuumya ebirowoozo byayo ku kigambo kya Katonda kyokka ekitajunguluddwamu. But when she leaves this teaching purely of the Bible and then she mixes it with the ideas of men, Naye ekkanisa bweddira ekitabo kya Bayibuli n'amazima gaakyo n'ekitabulamu ebirowoozo by'abantu. and they say, although the Bible says that, but our synod says this. Ne bagamba yadde Bayibuli egamba bw'eti akakiiko kaffe ak'abafuzi kagamba Although kati. the Bible says that, but our headquarters says Naye this. yadde Bayibuli egamba bw'eti ekitebe kyaffe ekikulu Our kigamba bwe kiti. bishop says this. Omulabirizi waffe agamba bw'ati. That church there is allowing seeds of other men other than Jesus. Therefore, she's a harlot before God. Kati ekkanisa ekola ekyo eba ekkiriza ensigo okuva mu basajja abalala n'ezigatta eno mu Kkanisa ya Kristo, kati kitegeeza eba nnyenzi So we ku see, Mukama waffe. this great harlot has these daughters. Kati tulaba ono omukazi omwenzi omukulu alina bawala be. Jezebel having Atalia. Yezeberi ng'azadde Ataliya. Praise God. Mukama yeebazibwe. Verse 6, and I saw the woman drunken with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. And when I saw her, I wondered with great admiration.
Nendaba omukazi oyo ng'atamidde omusaayi gw'abatukuvu n'omusaayi gw'abajulirwa ba Yesu. Bwe namulaba ne neewuunya okwewuunya okunene. She's drunken with the blood of the saints. Yali atamidde musaayi The gw'abatukuvu. blood of the martyrs of Jesus. Omusaayi gw'abajulizi ba Yesu. The 68 million Protestants. Obukadde 68 obw'Abaprotestant. You see them celebrate Martyrs' Day. Obalaba Martyrs' nga Day, bajja kuza Martyrs' olunaku Day. lw'abajulizi. They have made more martyrs than the ones that were burnt in Namugongo. Bo bakoze abajulizi bangi n'okusinga abaayokebwa e Namugongo. Bo bennyini basse bangi. Themselves have slaughtered more. Jezebel was a murderer. Jezebel was a murderer. The Jezebel religion is a murderer. N'eddiini y'ekiyezeberi nayo ntemu. They have murdered more. They've killed more martyrs than any nation, than any political government. Batugumbudde abajulizi bangi n'okusinga gavumenti zonna ku nsi ez'ebyobufuzi. That woman, Jezebel. Omukazi oyo Yezeberi. As I make the conclusion, Nga bwe ndi mu kukola emmaliriza. the daughters of Rome Bawala ba Roma in these last days, mu zino ennaku ez'oluvannyuma. or we can say the daughters of Jezebel, Kale katugambe bawala ba Yezeberi. they are uniting Bali mu kwegatta wamu into the World Council, mu kakiiko ak'ekkanisa z'ensi zonna. or call it Ecumenical. Oba kiyite ecumenical movement. That's why we are being forced. Kyova olaba bali mu kutukaka. That's why these laws like the Olkodo bills are being constructed, Kyova olaba amateeka gano nga erya Lokodo gali mu kuzimbibwa. so that we all be bound together Ng'ekigendererwa kyabwe nti ffenna tusibibwe wamu mu and mugendo. one umbrella. Nga tuli mu mugendo gumu ekikungu. Give us one head, Nga bagenda tuwa omutwe gumu. and that one head will be a member of the Interreligious Council. Ng'era oyo omutwe ajja kubeera ekitundutundu ku kakiiko ak'amakanisa. Which Interreligious Council is part of the Ecumenical Nga movement. akakiiko ako kitundutundu ku mugendo gw'amakanisa gonna. Which World Council of Churches will be headed by a religious man. Ng'era akakiiko kano konna waggulu waako musajja munnaddiini yakafuga. And then you will not be allowed to buy or sell Kati awo nga tojja kukkirizibwa kugula oba kutunda except you have a mark of the beast. okuggyako ng'olina akabonero k'ensolo. Now, that united bundle of the daughters Kati kuno okudda okwegatta wamu okw'abawala ba Yezeberi is what is called image of the beast. In other words, the image of the mother. kye kiyitibwa ekifaananyi kya ogusolo oba ekifaananyi kya maama. And having the mark that they will force everyone, small and great, no selling, no buying, except you have the mark of the beast. Era okubeera n'akabonero nga bagamba nti teri ajja kugula yadde kutunda okuggyako ng'alina akabonero k'ogusolo. You see that restriction of no buying, no selling, except Kati okwo okukugira teri agula teri atunda okuggyako. is these laws that are coming. Ge mateeka ge bali mu kuleeta. No operating a ministry Teri kuba na kkanisa unless okuggyako. now Kati to have the mark of the beast okubeera n'akabonero k'ensolo in the forehead mu means kyenyi kitegeeza to have that mind in you. kwe kubeera n'enjigiriza oba endowooza yaabwe mu ggwe. And to have the mark in the right hand means to support. Kati okubeera n'akabonero mu mukono ogwa ddyo kwe kuwagira. We shall never support that. Setujja kuwagira ebyo. God called us for freedom. Katonda yatuyita ku lw'eddembe. Whom the Son sets free, Omwana gw'afuula he ow'eddembe is free indeed. abeera wa ddembe ddala. We will never support that. Tetujja kuwagira ebyo. We shall never work for a religious system. Tetujja kukolera
nkiiko with our right z'abannaddiini hand, n'omukono gwaffe ogwa we shall ddyo work for Jesus. tujja kukolera yesu And the gospel era enjiri of Jesus Christ, eya yesu kristo in our mind, mu ndowooza zaffe we have the Holy Spirit tulina omwoyo omutukuvu and the Holy Scripture era omwoyo n'ebiwandiiko work. ebitukuvu okukola ki only for the kingdom of God. kolera ku bwakabaka bwa katonda bwokka But many people today, naye abantu bangi leero even many good balokole, n'abalokola abalungi leero will find themselves already in the system of the beast bagenda kwezuula nga bali munda mu nkola y'ekisolo because they don't understand what it means. kubanga tebamanyi kye kitegeeza And also, era ekirala they will think bajja lowooza it is better nti owaayo ekisingako to register ourselves under this unity okwewandiisa wansi w'ekikungo kino than to be blocked. mu kifo ky'okuba nga tujja ziyizibwa Oh no, nedda it's better to be blocked wakiri ziyizibwa and have freedom with God obeere n'eddembe ne katonda than to have freedom with the man mu kifo ky'okubeera n'eddembe or n'omuntu with the governments of the oba world ne gavumenti z'ensi and have enmity with obeere God. n'obukyayi eri katonda God bless you. mukama bawa omukisa